Mwini kwegamba ffe sekukulu etwagirabiranga nga tukyali bampi kweganga tuli bawala naye nga si bewawala abali abasikiriza omuntu. Twetalanga bwetazi okuddamu ennaku zino kazibu zituuse akasente oba wakategeka dda. Kakati taata yagendanga n'agula ennyama n'aleeta ekisambi ky'ente maama n'asalaasala. Twalino yali aweesa amagaali n'atugamba nti enkya buli mwana akwata oluuma kana empagi y'eggaali nga tusimba okwennyama ku mpagi y'eggaali nga buli omu ayokya yiye. Awaka tulina okulongosawo bulungi. Ziba nkomera zisalirwa, omuddo ogusaayibwa. Okwetegekera nga bw'omanyi weetegekera olunaku ogenda okwanirizamu oluhulu. Bw'obanga ogenda okukyaza omugenyi, awakolongosawo bulungi nnyo n'oba nga wali kiriya. Kiriya mugenyi n'asanga kati lwe lunaku luba lulindirirwa. Ogenda okutuuka ng'oli bulungi nga weeterezezza. Bwe tutyo bwe twalinga nga tulya bulungi naye ffe twali tetulina mmere endala gye tulya. Tuli bateeso twalyanga kawunga ka muwogo ku lunaku nga tulya kawunga ketwalyanga agamatoke nga tetugamanyi nnyo. Oyogera kyali kituufu. Ku mulembe gwa Kabaka nti we nakulira ebyo byonna ebyokwera byakola bitya byaliwo okutema ensalosalo okukuba eŋŋomero gye bayitanga saagalagalamidde n'okulongoosa bulungi bwansi. Ate nga ne bulungi bwansi nga ajjumbirwa nnyo ng'olunaku bulinga olugenda okuyita mu kkubo nga lutambula. Wonna buli lunaku y'emmere yaffe yaliwo ng'amatooke ago maama okugafumba nga tulina kati amatooke ago maama bw'agafumba tulya masuulemu nga tetumanyi nti oba baganyiga oba gala batya na maama agasuulamu ng'ayiwako ebinyeebwa nga tulya nga kiringa oba ekyenkya. Kaakati ng'ekyemisana tulya kawunga ka muwogo ke tulya okuva nze nkuze mmanyi kawunga ka muwogo. Ebitafutafu byalinganga bingi. Mwana piraawo amatooke buli kamu nga mulina okukalyako zino binganya ziri mboga ono nakati byonna nga mulina okubuufu n'abaana nga bagamba ku lunaku twakola ki. Enkoko mbadde njerabidde. Enkoko yoyo ate nze mwana nze gwolaba basirya nnyama enkoko yo entambulira. Leka mwana lekupiraawo ate amatooke gagenda mpola singa kwegenda mukyere kuba ndi mu ngeri ya alusa bwezi mpolampola naye era ŋŋenderawo. Paka wenzize okufumbirwa kuno ne mu bukadde bwange kati tombuulira kawunga ka muwogo ne nkukkiririzaamu nti nnyinza okukalya nkalya naye ku lunaku olukulu nafumbirwa Baganda owulidde afumbirwa Omuganda nga ye takolagana naki n'akawunga ka muwogo. Okucakala twacakalangamu akoonamu ng'akoonamu anywa kasoda ng'anywa kasoda bwe tutyo. Naye lwakuba nti emirembe gyaffe tegyali gyandongo nga kati kino egyaliwo naye nga tucakala mu ngeri yaffe. Bwekiro olwotema ddaasi notema twisiti neweyagalawo. Twagendanga mu bifo ebikuŋŋaanibwamu era nga bwomba mukuŋŋaanya abangi tiwabula naawe kuwonyenyamu olibayo naawe nowonyenyamu. Ennywa gye twanywanga naye nze sinywa mwenge nywa bunyi amazzi ago ge tunywa nze sinywa mwenge. Kaakati ebyo byenziza ndaba ate engeri lwe nasigala obw'omu bba wange yafa bamutta mu lutalo kale nensigala bw'omu n'abaana paka lwe nabeera n'abaana bange paka lwe bakuze. Kale amasanyu gaali ate sige gali agaaliwo getwalingamu twalinanga amasanyu agaddala naye kati abaana baaleero tugambe oba ensi bakubye bukubi enkyakala gyebaalikwesibwe kubanga ne mu nsawo tebalina ki sente zibacakaza kuba beezaawo palapala bwe batyo okusikambula busikambuzi ate abalala bayaaye oli agenderera kusikambula bya banne
naye nga ffe twakyakalanga mukyakalanga otuula kuzizo mu nsawo n'olya. Basajja baffe musajja wange yanguliranga ebyokulya andeetedde olugoye olupya kikoyi kipya nga tompya nga ndi bulungi nga twokya enviiri ekisanirizo ekyeddo kitegeera nga twokya bwokya si bye bino kati ebiriwo nga twokya bwokya oteeka ku kyoto n'okyokya nga kikalu oba ku muntu oteekamu ebizigo n'okivumbika ku muliro nekyaka bwe kiti teekamu ekizigo ekinoga kakati n'oyisaako konna ne kajja nga kati z'abakyala ezo ze bookya. Emiwendo gy'abintu ate nga tetulina kukola tulina okigomera. Emiwendo gy'ebintu gipadde, buli kimu kipadde. Nkugambye nga tuli mu ssanyu lingi nnyo kubanga oyokyezza enviiri ku lunaku lwa Ssekukkulu naawe oli bulungi naye nali situnula nga kati bwe ntunula. Nali kalekaleko naawe ng'akanyama ku mubiri kwe kali akatonotono naye kati kisusse akati amaaso gannuma. Twaniiginanga naye nga tojobadera n'okyusa endala oli nakikono okuwone nga tunagamba ani oyo gundi yakonye nga olugoye oli mu lwabbe luteŋŋenya abakyala bonna bumeremenya otuviiri ku mutwe nga twamulembe ennyo naye kaakati tekisobodde kubeerawo. Ebyamasanyu kati ebyakaakati tebyaliwo. Tebyaliwo. Olunaku bwe tutuuka era omwana abeera waka. Ffe tetwatambula wadde okugenda ali ku mulirwano tetwatambula. Taata yasimba obutunda ne tusika ekirandira nga twewuubira okwo katunda kaffe. Twewuubira tewali kusala kkubo okudda ku mulirwano, twabeeranga waka. Okumeremenya era omuntu batugambye Mukama mu kiseera ekyo omuzigo yali agutondedde mubiri sikitegeeye. Ate fe abasajja Mukama yatubumba bulala ne bonaaba ne sabbuuni ogenda okwambalako ngoyoyoyoyo balaba nga balaba bbona. byabanyumizanga Krismasi. Kati ndowooza nga kati bwe mwakolanga ebyesuubo bino ebyammwe kati ebyekyuma nga buli omu asika akake nga twewuuba bwe tutyo bwe twali ng'ewedde nga tebatukkiriza. Walingawo sinema za leero nga tebatukkiriza okugenda naye omulembe guno kubanga Obuganda bwedde agamba nti emmere y'ennaku enkulu esula nkole era emmere yasulanga nkole 12 oba 11 negenda ku kyoto ogenda okusaba ofuna saavisi esooka emmere ng'emaze okunyigibwa eziddwako. mwini genda okudda ng'akamwe kawolotadde dda eno wadde walinga wababbi wadde yanga kakyayiza okusumagiza ogenda okweta bwati nga naye akwata ati akasakaza wali balikolebati. Mwalingamu ebyokubba. Mwalingamu abatasobolanga kweriisa abaseddulu abasobola abatasobola kweriisa yaddangawo n'aswama weba bokisi agijjeko agenze naye ogenda okudda okusoma nga yagiyisizaawo dda okudda okondako bagamba nti okomye ku njokye enfumbe tolidde kubanga weyokyangako wano ng'olya ku njokye naye enfumbe ogenda okudda bokisi nga bagitutte dda. Kwava olugero olugamba nti okomye ku njokye enfumbe tolidde. Mukama yatuyamba, bakadde baffe tebatusomesa era tetwasoma. Ffenna abaana bawaka twali abaana 8 abaasoma baali aba kale ffenna ate balenzi muwala teri n'omu yalabako wadde n'ogu kale ne tukuula mu mbeera eyo bwetyo. Kakati bwe nakula nange nenfumbirwa nentandika okuzaala neŋŋamba obutasoma nga kibi nnyo. Kati bwe nagenda nga nkuba kyenkumu nti erinnya lyo tolimanyi mu bikiiko nga kati bwe tugenda okukuŋŋaana. Omu naŋŋamba tyako eki konze wangi fuba nnyo ogenda osome emisomo gy'abakulu oyiga okusoma okuwandiika erinnya lyo konze sikyamalako.